Zawe dizino sawa mmeka. Ya mukitundu. Wasuzeewa. Anako okunyonyola je nasuze je nakoze bitya je nakoze bitya nva out. Naye mwana wange wafuuka malaya. Bulijjo njagala kikuve mu kamwa. Mama tokiddamu. Bwoba oyagala okulaba obubi bwa zaawedde ddamu opita malaya ne ate mbadde mbiwulira. Nansirika ndowooza oyagala n'olunaku lwe ngenda okwebaka n'omusajja nkugambe nti kati leero ngenda wa musajja ngenda kwebaka naye guudi. Kiki naye mwana wange lwaki tonsaasira n'ompa ku kiti? Nakusaasira dda ensonga lwaki susula naye mu nnyumba nengenda n'ensula. Omanyi nti okuze? Omukazi yenna bw'azaala aba akuze. Atandika okweyisa mu nneeyisa y'ekintu ekifu. Nze nsoose okuzaala oba kye nakola kiva ennyo gwe tewanzaala. Ne nkuzaalira waffe gye nakuleka. Kati bwe mmanna kikola kinene. Bwe tokiraba nga kinene. Ate kiki ekinene? Ekyokuzaala n'obeere wange n'ondekera omwana tomanyi bwe yasuze, tomanyi oba ali atya. Kati ekyo kye kinene nnyo okulabirira oyo omwana. Kati oba toyagala tukwogereko nga bw'ogamba n'emikwano gyange. Kwata omwana wo ogenda onoonya omuzigo gwo weepangisize siri kulumbayo. Tewali agenda kunsalirawo ngenda kugenda newe sigenda genda. Bwe mpulira nga nkyagala okwebakamu ennyumba ngenda gyebakamu paka last. Mami saagala tuyomba gana kumanya enneeyisayo girongoosa. Kati ton stress nga ngenda kweba. Stress ng'ogifunira wange. Ate lekera oyombera ebintu ebitaliimu ojja kaddiwo. Nga stress ogifunira wange. Kino ngenda kinenyaani mwana wange. Bw'atayagala kugambako. Kino sikitegeera na butegeezi. Nanna. Ono ng'alabikanga tannaba kunywa ku caayi. Maama wange obadde ova kukola eyo gye wasuze. Ekyokuma nti siva kukola tekitegeeza nti ate n'omwana tajja kulya. Zaawadde ogwo mulimu gwo ogw'okulabirira omwana we. Maama ono muzzukulu wo kireke oba kyagaanye. Bwe tutuuka mu myaka egimu waliwo ebintu bye tuba twagala okukola okugeza nga okucakalako ennyambala ey'enjawulo n'ebirala bifaanaganako bwe bityo. Ebintu nno bino bituwuliza nti tukuze era nti twesalirawo. Emirundi mingi embeera zaffe zikyuka naddala mu bannaffe be tubeera nabo, enjogera mu bazadde baffe, okubuuza kuba kutukaluubiriza nnyo sinakindi okuggwerawo ddala. Buli kye bakugamba oba olaba kuyisaamu amaaso sinakindi okulaba nga bakumalako emirembe. Embeera bwe ziti zibaawo nnyo wakati w'emyaka 18 n'asatu naddala ng'okyasula mu bazadde bo. Kyalibadde kya buvunaanyizibwa nti singa oba otuuse mu mbeera eyo weetereeze gwe ng'omuntu weetongole okusinga okulabika ng'ow'empisa embi oba atali mwetowaze mu maaso g'abazadde bo n'abantu abakuliraanye. Ebyawandiikibwa n'ebitabo ebitukuvu mu nzikiriza zonna bitukutira okussaamu bazadde baffe ekitiibwa nti era ennaku zaffe zibe nnyingi ku nsi. Tosobola kwagala na kussaamu Katonda kitiibwa gw'otalabangako n'oleka ono gw'omanyi. Bamaama bano bayita mu bizibu bingi okutulera okutuggyamu omuntu ow'omugaso. Nabwe kityo tekyandibadde kya buvunaanyizibwa ffe ate kuddira migugu gyandibadde gyaffe ne tugibatikka nga si nsonga nnyo. Muwala gwe kikyamu okweggyako obuvunaanyizibwa nga maama eri omwana wo nga bw'otaasobola gumiikiriza n'ofuna olubuto ate n'oluzaalira ku luggya. Bw'otyo bw'olina okukula n'otwala obuvunaanyizibwa nga maama eri omwana wo. Omwana omulungi asanyusa kitaawe ate omubi avumaganya nnyina. Nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba.